mugamba mutya mwembe nabali ku channel ya Fate wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fate mbasaba mugende maso na jega tako chigenda kuba kirunyo na kirala liking a video kati onako lwa lero njagadde njogereko na mwa bachala ensonga eno nkulu nnyo abachala oba abana abawala mumpereza nnyo message ku WhatsApp nga mumbuuza nti mbadde nfunye akalagala kano tusobola okakozesa abantu ababiri oba abantu abasatu ekyo mukimbuuza nnyo ogeza mwinza okugamba nti tufunye kano ke bayita kakasennyanku tusobola okakozesa ako abantu abasatu nga mubuuza ekibuuzo ekyo ekintu ekirala era kye mutera okumbuuza olina WhatsApp gurupu wakito tekao WhatsApp gurupu ekyo nakyo mukyagala nnyo mukimbuuza kale njagadde mbaddemu ekintu kino mukimanye ku nsonga eyo okusookera ddala bw'oba okola eddagala ng'omanyi eddagala olikolera musajja oba gwe kennyini weetambuliddeko nkusaba omanye nti ekintu ky'okola kirina kubeera wakati wo n'eyo gy'olaga nkusaba okola ekintu ng'okikola mu bubba kola ekintu ng'okikola mu kasirise bw'oba okola ekintu ng'ekyo ekyokwekolako kukolera musajja ddagala gwe kennyini kwekolera ddagala obeereko obulungi ebintu ebyo fuba okulaba nga tobiyingizaamu muntu mulala oba neighbor oba mikwano gyo n'oba olina mukwano gwo ali atya tomugamba ku nsonga ezo ensonga ziba zizo nga gwe kyo kyenjagala omanye mubeeko n'ebintu byemusobola okusirikira ng'omanye nti ekyo kyama ekyo kijja kukuyamba okubeera ng'omalako buli w'ogamba mukwano gwo ng'ogenda kukola ekintu ate ojja kuba nga gw'ogamba nga yakikola kale ate ojja kuba omubuulidde ensi eno gye tulimu nzibu nnyo neighbor oba mukwano gwo yasobola okukulemesa ekintu oba yasobola okutwalako omusajja wo kati bw'oba okola ekintu ng'ekyo ky'okwetambulirako kikole ng'okikola gwe nga gwe togamba mukwano gwo tomubuulira weefeeko gwe nga gwe kigenda kuyamba ebiseera ebisinga oyinza okuba olina mukwano gwo mukwano gwo oyo n'omubuulirako nti nafunye eddagala bweriti njagala kukola musajja bwenti kati mukwano gwo oyo ate bba w'asobola omukwana nakkiriza agenda mugamba buli kimu nti mukazi wa kuliisa eddagala mukazi wa kutambulira ku basawo ekyo ky'olina okumanya emikwano mugijje mu bintu ebyo ebintu ebyo birina kuba byammwe babiri gwe n'oyo gy'ogenze buli woteekamu owookusatu kuba kusattulula oba omaze okusattulula ekyama kiba kigenda kutambula kati n'olwekyo kye mbasabamu abakyala kola ekintu ng'omanyi nkola kino ekintu kyange enganze saagala muntu mulala yenna akimanye saagala mukwano gwange akimanye saagala ono akimanye kibeere kikyo nga gwe oba okitegeera kati n'olwekyo fuba okulaba ng'okola ekintu ng'okikola mu kyama kigenda kuyamba okukuuma ekyama kyo n'ebintu byo kugenda mu maaso bulungi kuba mukwano gwo gw'obuulirako oyo oba gw'oyagalamu nti naye omuweeko ku ddagala eryo nti naye akole ekyo kyabulaba eddagala liba liryo eddagala liba liryo w'okwata ssente n'ogula eddagala toligabana na munno eddagala liba liryo gwegwe naye muleke atoberulwe kimanye nti kuno ku nsi oliko wekka olina kwerwanako wekka oyo naye muleke naye alwanirulwe oba okitegeera kijja kukuyamba okumalako n'ebizibu ebyo byagala bikuveeko ekintu ekirala mwabagamba nti waliwo WhatsApp group gye tusobola okubeeramu kati obuzibu wa WhatsApp group ezo nabo WhatsApp group obuzibu bw'eba nayo mujja kubaamu omuntu agambe nti mujja kubaamu memba omu ayogera agambe nti njagala ku ddagala nina obusundo wansi kati ekintu ng'ekyo okyogera mu gurupu kiba kifu kiba kise kiba kirungi mulimu ebintu byolina okwogera nga tobiyisa mu bantu bawera basatu nga birina kuba byammwe babiri mwekka mu gurupu mulimu abantu kikumi oba abantu bibiri ataano bonna bategeere nti gwe tolina mazzi nti gwe olina kino nti gwe tewasika nti kino kiri byemutera okweyogeza ojja kwagala okukyogera oyagala omuntu nti bakuyambe kati ebintu ng'ebyo tebinyuma kwogerera mu bantu bangi kirungi omanye ekizibu kyo ky'olina omanye nti kino ekizibu kisijja kiteeka mu ki mu public oba mu bantu abangi okibuulira oyo aba gw'osuubira nti agenda kukuyamba so si kukibuulira abantu bonna ekyo nno kya bulabe kati n'olwekyo enjagala obba bulyamu abaagala WhatsApp group zino ensonga ze tubeerako tezeetaaga WhatsApp group si kirungi kuddira kyama kyo kiteekate mu WhatsApp group WhatsApp group esobola kuyamba nti ogiguddewo oyagala kukola famire y'abantu manye nti mumanyagana kijjo kyebeeranga eyamba
zendabanga kyeyamba naye ku nsonga zino zituba twogerako. Olisapu gulupu teyamba ebirejja kusattula busattuluza ate. Mutandika okwevuma, oli alangira olijjukira buli muntu aba akutegedde ekizibu ky'olina, batandika okikuvuma kwegamba. WhatsApp group tenyuma ku nsonga zino zetubeerako. Bwe kityo bwe kiri, ensonga zino zeetaaga nga muli babiri, nga temuli waakusatu, kuba okusatu abajja kusattula. Bwe kityo bwe kiri, buli muntu alina ekyama kyekimuluma, alina ekintu kyekimusumbuwa nga ye. Kati onakiteeka mu gurupu zeezo oba mu bantu abangi, kiba tekinyuma. Nkuwadde ekyokulabira ku ntoyo omukwano gw'ogamba nti mubikola mwenna, baawajja mukwana. Ate mukimanyi nti mikwano gyammwe gye gitwala basajja bammwe ebiseera ebisinga. Amugambako nakkiriza. Kati ajjako w'anaamugambako nakkiriza agenda mubuulira buli kimu ky'obadde omukola. Ajja kuba akimubuulira. N'ekirala boogera, abantu boogera nnyo. Kirungi okole ekintu okikole ggwe, ggwe wekka. Naye kwe gamba kibiri kya kyama, ekintu kye bayita eky'ekyama. Bwe kityo bwe kiri, ebintu bino mubikole nga mwegendereza. Temubibuulira mikwano gyammwe, bajja bayitira obuzibu okubeera nga babatambuza okutegeera nti muloga muloga abasajja mukola bino. Bwe kityo bwe kiri, kye njagadde obabuulira ku kambo WhatsApp namba, njja kwongera okunnyonnyola ku nsonga eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 8 7 3 4 0 1. Yeyo WhatsApp namba yange, njja kuba kunnyonnyola. Bwe kityo bwe kiri, mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'okyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.